Okay, tuchali ku lifestyle mwebale kutugoberera amanya nze waswa Emmanuel zero musanvu munana munana chinana munya nsanvu mwemu chenda mutano Rose Construction kula kubya kuzimba banonyeko ate mwogeraganye mulabe bisinga kawo bajja kolya plan z'okuzimba n'ebisinga kawo bintu bitambule nga biri clear watch tegera so nolwekyo katandikire ku mukyalo ono bamwita Ssengakula Ndama bwatyo asobodde okubanga azaala omwana azaddeyo omwana kuli kabebi amuzaddemu aligaweesa Jumba nga ye bbaawe gwe yakamala okufumbirwa of recent bano baakola embaga eya traditional wedding yali saddeyo mu Bulemeezi e Luwero aligaweesa Jumba bwe batyo ne bakola embaga yali amanyi ennyo mama mukyala Kula Ndama ono y'omu ku bakyala balinamu kasente kaabwe Ssengakula Ndama okuva side ze y'ekigo sente ayinawo si mukyala wakusaaga bw'ati asobodde okuba nga munnange azaalayo omwana omuwala unambateerawo ku tebo n'olwekyo mugende maaso munnange n'okumuyozaayoza ono omwana amuzadde mu mwami aligaweesa Jumba bwe gutebe guli banono bafumbo era bamaze ekiseera nga baagalana for some good time bebamu ku bantu abatagwako mawulire 24/7 babeera mawulire abadde asiriikiriddemu kko naye ennaku zino olumaze okuzaala amawulire gama gakomawo okuba gamutuukirako omukulu oyo Ssengakula Ndama bwati waali sofa congs tu bonna bamukkiririza n'abamuwagira ono ekisinza omuteeka ennyo mawulire yempalana n'otawo lwalina wakati we ne maama Fino olumulumanyi bulungi nnyo buli omu ku bo alowooza nti yalina okubeera omukulembeze w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga era buli omu alina ekibiina kyakulembera kyakkirizaamu so ekyo kisa omutuzire nnyo mu bantu kubanga abantu bamuse mutegeera lwekyo olw'okuba nti they have a war era oyo ne maama Fino akabona ngu tebekkiririzaamu buli omu amanyi yalina okubanga akulembera abasawo wano so bwe gutebe guli ogufa ku mukyala Kula Ndama mwagaliza ebirungi ekyokubanga asobodde okubanga azaala kirungi nnyo ekyokubanga ataddewo ezadde epya n'okuteeka obulamu obw'omuntu obulambirira mu ggwanga yeah that's really good and nice